ebadde ya bwavu nnyo sinalabayo muntu wano agula kilo abantu obedda bagende bagula half quarter angambye ejjinja erya kilo oliterako ndoza muntu gola banga bifeekera yazze niyo obedda abantu abagendayo nga ejjinja afuna quarter yenyamo obedda abantu gye bagula kitegeeza abantu embeera mbi nnyo babanga batuuse mu mbeera egula afune quarter nga ezigula kilo bambi tebazirina abantu baffe nolwekyo ntuusa okusasira kwange gye muli kibi nnyo kibi ddala naye enembeera gye tulimu ejja kuggwa tewali kitaggwa buli kintu kyonna kibaako entandikwa n'enkomerero buli kintu kyonna kiri entandikwa n'enkomerero nolwekyo enembeera ejja kuggwa ndowooza mulengera abasajja omupiira gubatuddemu nabagamba wano Mr. Update bwe nali ntandika enteekateeka eno ey'okutwalira abantu baffe abali obubi obuyambi because twalondebwa kubeera nga abantu baffe tubafaako pulezidenti waffe eyalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali atumiitinzeeko nga ba MP yatugamba Ssegirinya mukolera abantu kyekigambo nakiwulira nnyo Ssegirinya mukolera abantu era ekyo pulezidenti bwe yakyogera nti Ssegirinya mukolera abantu nenkiwuliriza nnyo nengamba nti Ssegirinya ne bwe nayambala essaati emu ne bwe nayambala empali emu ne bwe nayambala engatta emu mujjukire bwe nali ngenda okulayira nabasuubiza okwambala lumusonso ngenda okulamuza ku musonso ng'egula emitwalo 2 nengangula engatto ya mitwalo 2 nga maama atunda ennyanya kalero anoonya mitwalo 5 nga jjajjange atunda mukene anoonya mitwalo 5 ayongere mu kapito nengamba kansigale mu ngatto gye mbaddemu akasente kano nkawulizeeko bannange babe nga tusobola okubeera nga tubempa era nembanga ekyo nsobodde okubeera nga nkola ki nkikola naye nebaza babaka bannange aba parliament bwe tuli mu nteekateeka eno ey'okulaba nga abasajja bano tubalabisa abasajja ekyamazima tubalabisiza mulina okumanya nti eno battle eriwo it is NUP government versus Museveni government nkiddamu eno battle eriwo it is NUP government versus Museveni's government mwalabye olunaku olwajjo mwami bali omusinga avayo nga agamba aba NUP oba MP abagaba emmere temuddamu kugigaba gw'omupiira gwabatuddemu because balimba abantu ssente nti bagenda kuzibawa ne batazibawa kati bagenza okulaba nga ffe ba MPs tukola ate government kyeyandikoze ekyagiremu okukola ne bagamba abasajja bana ba NUP batuli ahead kati because like it or not abantu government yaffe ya NUP bonna kati gye bakkiririzaamu kubanga yeesobodde okuyimirira nabo mukaseera kana aka pandemic banange munno mukabiye munno ddala mukaseera nga kana akennaku munno bwayimirira naawe oba olina okumanya nti omuntu oyo ayimiridde nange mu mbeera eno NUP government eyimiridde nnyo n'abantu mu kiseera kino ekya pandemic naye nga weewuunye ffe tukozesa nsimbi za musolo tetulina budget naye tukwata ku misaala gyaffe ne tubaako ebimu bye tukola bye mulengera mukiraba government erina budget ennamba eremeddwa okuyamba abantu government ina ministry ya disaster preparedness baganye okuyamba abantu government nga IMF yagiwadde sente ezokukozesa mu mbeera eno gye tulimu zonna bazirya government nga twagisabye no gisaba ntugaba bannange tulina sente za NSSF muzijjeeyo mu kaseera nga kana aka pandemic ziyamba abantu balemeddwa ffe abakulembeze aba NUP ba MPs ne tukwata ku kasaala kaffe akatuweebwa akatono ne tukagabanako n'abantu baffe betulabanga bali bubi nnyo bwe balengedde nga tubatwala kaguddeyo ne bagamba temuddamu gaba mmere ndoza mukirengera kyembagamba nti this is a battle between NUP government and NRM government. President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yatulagira okukola ba MPs kye tuli mu kukola kyovola abasajja batandise okusattira cabinet namba yatudde ng'ediscussinga ku bino bye tuli mu kukola cabinet namba yatudde nga boogera ku Ssegirinya Muhammad tibannange Ssegirinya ng'atulabisizza nnyo MP n'aleeta Segibox MP n'aleeta boda ambulance MP n'aleeta ambulance ez'emmotoka MP n'akola eddwaliro nga gavumenti etunula butunuzi deliberately bana abasajja ebintu byendi mu kukola bagana buganyi bikola but they have the capacity okubikola but deliberately bagana buganyi cabinet namba yatudde nga boogera ku Ssegirinya Muhammad bannange tuswala omusajja atulabisa bino bye tuli mu kukola bitadde gavumenti kuningaba nabo baagala kati bakole awo abantu baffe bagenda benefitingiramu
awo abantu waffe we bagenda okubenefitingiramu. Kyovulaba resolution ya cabinet bwe ba discussinze nnyo ku nsonga yaffe ne bagamba mumanye ekyokukola tubagaana okuddamu okutambula n'okugaba emmere kubanga abantu kakati NUP kati gye bakkiririzaamu gye balaba yeeyimiridde nabo. Mwalabye honorable Zaako omulimu gwe yakoze gwabadde gw'amaanyi nnyo. Mwalabye Irudamani yakoze omulimu mulungi nnyo. Mwalabye ba MPs bonna be mulengera ba Nyoko Deriki muganange honorable Joel Ssenyonyi mulengera omulimu gwe bakola gw'amaanyi nnyo. Kyovulaba abasajja batidde. Kyovulaba olwo muganange yajja ku social media n'agamba Ssegirinya bye mukola temubikolera mu kamera mu bikweke ani akusesa. Bano abasajja tulina okubalaga nti ffe twajja kukola. Kati bwoba tobiraze bantu byokoze bantu bana kati government goloza lwaki yasattidde because bye tukola babiraba yensonga lwaki basattidde. Kati bwogamba tubikolera underground nti mubikole kamera tezibalaba na gudi mwamulaba wano nabbanja bwe yaweereza omusajja simanyo waawe emitwalo 10 naye yamuteeka ku kamera owai wama ofunye emitwalo 10 ate ffe tukole ebyaffe nga tubikweka. Bino bye tuli mu kukola ne tubiraga ensi nti abasajja balemeddwa okukolera abantu balemeddwa okuwa abantu emmere ffe tuwadde abantu emmere bye bitadde gavumenti ku ndinga. Mumanya akasatiro akabadde mu kabineti kabineti manya akasatira akajibaddemu abasajja basatira gomanyi kabineti okwogera ku linnya Ssegirinya Muhammadi kabineti abasajja ne bawanika emikono tibannago abasajja be NUP batutwala kaguddeyo twabagamba NUP akaluka ffe singa tebakabba. Bino byolaba Ssegirinya nkola Robert Kyagulanyi Ssentamu yandibikubisizamu emirundi kafukunya olwokuba akaluka president waffe bakabba nga tukyalwana wini eyedde. Manifesto ya president waffe tuli mugituukiriza nga tuyitamba bakaba parliament. Tuli mukutuukiriza manifesto ya president waffe nga tuyitamba bakaba parliament. Mbagambye Kawempe mujiwe emyaka egi Kawempe emyaka 2 Ssegirinya Katonda nga mpadde obulamu mwena mugenda kutya ekigenda okubeera mu Kawempe kubanga twajja kukola. Joel Ssenyonyi muwe emyaka egi ng'ali mu Nakawa ogenda kakasa. Nyoko Deriki muwe emyaka egi ng'ali Makindye ogenda kakasa. Ffe twazze kukolera bantu. Kyovula buli kye tukola tulina okiraga ensi nti bannaye ffe tuli mu kukola. Abasajja b'NRM bali ku ssente zaffe z'omuwa musolo balya tulina obbalabisa na kamera. Era mbasa abaganda bange ba MPs bye mukola temuzikiza mubirage ensi etegeere nti ffe twajja bakolera ne bw'ogamba nti bye tukoze tetubiraga nsi tubikweke ekyo kijja kukola. Tulina obiraga ensi etegeere nti NUP government mu budde buno yeri mu control. Abasajja balemeddwa ensonga eno eya COVID ng'abantu bali waka abalemi okwata fare NUP ffe tugikutte. Kyovula cabinet namba mbagambe yatudde ng'ediscussinga ku NUP MPs n'erinnya Ssegirinya bwe lyajjidde mu cabinet ne balyogerako. Kale ate ng'ozikiza kati singa bye mbadde nkola mbadde mbikweka nga sibiraga nsi because Ssegirinya naguze oxygen cylinders 10 nze muntu omu naye tuuka emulago tebaweza na oxygen cylinder 15. Nese nagenze nengula oxygen cylinder 20. Ebintu bino wano mu Uganda weebiri amaduka agatunda ebintu by'eddwaliro weegali ne government ekifo ky'oggula emmundu mu kifo ky'oggula oxygen cylinders bagula mundu na masasi. Mu mbeera eno tear gas bagula mundu tear gas na masasi bo be bagula mu mbeera eno gye tulimu. Kati ffe katubalage nti mugula tear gas na masasi na mundu ffe tuli mugula oxygen cylinders akasente akaffe tukaguzeemu ambulances akasente akaffe tukawaddeko abalonzi bakalyeko bayite mu pandemic eno akasente akaffe tukakozeemu eddwaliro tuguze boda ambulances twempowerinze abantu. This is a battle between NUP government and the NRM government. As we talk now abasajja basatira bagamba twaleeta ekintu ekyokubeera nga tugamba abantu babeere waka ekyakafyu nga tetweteeseteese. NUP government kati ekintu ekiri maaso because ffe twasazeewo obutekusa ne tugaaka tukolera abantu. Kyovula abasajja basatira mwalabye honorable Zaako omulimu gwe yakoze Mityana n'agabira kyenkana bannamityana bonna emmere. Omanyi kitegeeza bonna bannamityana bafunye emmere. Kakati bwetyo government bwe yayina okukola nga honorable Zaako bwe yakikoze nga mulengera Ssegirinya bwe nkikola kubanga no mu Kawempe abantu ebitundu 40 ku buli 100 bafunye ku mmere ya Mr. Update. Nemulowooza nkozesa magezi ki nti nkwata emmere nonyera nga ngiteeka ku luggi lwa muntu olw'ensonga nange ekirwadde nkitya. Kakati social distance nemba nga ngikuumye
oba SOPs nemba nga nzigoberedde ate n'omuntu waffe nabanga afunye emmere mama agenda okugulawo alaba kawunga ku mulyango na bijanjalo ng'ayingiza ng'aliisa abaana mama agenda okugulawo alaba mukyere na bijanjalo ng'ayingiza ng'aliisa abaana kyovula nabagamba bana basajja tulina kubalabisa bulabisa kati bagambye tetuddamu kugaba mmere mulowooza lwaki baganye because bagenze okulaba nga ffe kye tuli mu kukola tebakisobola because tebalina spirit of nationalism essente bazirina ez'omuwa omusolo ba MPs ab'NRM basasulwa kimu ne ba MPs aba NUP ate no bo bafunayo ne ze allowances ezisinga ku ba NUP naye olengera buli MP wa NUP yaganye okwekusa buli MP wa NUP yagambye nedda at least katusule enjala nenga abalonzi baffe betuli presentinga bali happy because mbabuulira mazima tetugenda kulembera bantu bafu tulina kulembera bantu balamu bana abasajja tebafa ku bantu oba abantu bonna bafudde baweddewo enjala bo tebafaayo because bo eimu yaabwe kasita abantu bonna bafudde baweddewo ye kasita abeera mu ntebe ekyo kiba kiwedde kasita abeera mu ntebe oba mufa ne muggwawo oba ki kati kitegeeza omuntu alina omutima bwe gutyo alaba omuntu ng'alumu enjala n'atamufaako n'agamba oba ofaffa nayenze kangule mundu netiya gasi n'amasasi kati omuntu bw'atyo ky'olina okukola kumulabisa gwe bw'agaana okuyamba gwe n'oyamba bw'agaana okuyamba gwe n'oyamba deliberately bana abasajja bagaana buganyi kukolera bantu mbagambye Ssegirinya eddwaliro lye nnakoze mwenna njagala mujje mulirambuleko wenategerera nti bana abasajja bulijjo bagaana buganyi eddwaliro lye nnakoze abo abasajja basobola okuzimba amalwaliro buli constituency amalwaliro 10 oba amalwaliro 5 bwaba gombaka wa parliament asobola okikola what about government enamba erina budget government erina budget government esoloza emisolo bo sente bazeekomya bwekomya kati ffe kyetwasazeewo ne tugamba ffe twajja kukolera bantu era abantu kati batadde ku minzaani mbabuli amazima mumanyi bwe kyandirabise ng'abantu obudde buno bejjusa okulonda abaka ba NUP singa abantu obudde buno bejjusa baneete twamanya naye abantu buli mubaka wa NUP waali abantu bali happy naye ekyo kitwongerako credit mbabuulira mazima abantu bali mu kutunulira Uganda empya gye baafiirwa ng'akaluka Honorable Kyagulanyi Ssentamu mbakabbye mbabuulira abantu bali mu kulaba Uganda empya gye baafiirwa ng'akaluka Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mbakabbye bali mujiraba nga bagirabiramba bakaba parliament nemwe manyi singa bwe kirabika nga abaka tetukoze nga buli mbaka wa NUP yekusa bwekusa nga buli mbaka wa NUP tafaayo nga yekusa bwekusa nga buli mbaka wa NUP yerowoozaako yekka naye abantu baffe abatulonda bali happy nnyo botuuke Rubaga bali happy botuuke Makindye bali happy botuuke Nakawa bali happy botuuka mu Central bali happy genda mu kibuga Masaka NUP era twabuutikirayo yonna abantu baffe bali happy kubanga balengera tubakolera naye mumanyi singa abantu kati bejjusa singa manyi government bweyogera babaleeta kabalabe naye olwaliro government esattira olw'okuba ababaka ba NUP bali active mbagambye erinnya Ssegirinya Muhammad lyatuuse okujja mu cabinet ya Mwai Museveni nga batudde ba MPs ne ba minister ne bagamba naye nga tugenda Ssegirinya nga tulabisizza nnyo kubanze kyendi mukola mu Kawempe North Hospital Ssegirinya nasituka wano nengenda mu Nairobi Hospital ne banzijanjaba sente ze nakosa zaali nnyingi nnyo ndi mukulaba nga tuteeka facilities zonna mu ddwaliro lyaffe lya Kawempe North Hospital ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Nairobi Hospital ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Aga Khan ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Kenyatta omuntu akyetaaga kuva wano agende mu Mass Gen Boston ng'omuntu akyetaaga kuva wano agende e UK ng'omuntu akyetaaga ave wano agende e India nga ebintu byonna obifuna mu Kawempe North Hospital eyo MRI scan Marie Adams jagenda okundonetingira kuba atenda bakutuuka mbabuulira mazima egenda kubanga eyamba abantu bona because mu Uganda mu mukimanyi ne mulago eddwaliro lya government eddamba terina MRI scan eddwaliro lya government eddamba terina MRI scan amalwaliro ndoza agajina wano mu Uganda ndoza gali abiri eyinza okuba Lubaga ne IHK naye omuntu ogenda okukolerayo justice bamukoleko bamukebere bamuexamininge mu MRI scan bakucharginga emitwalo wakati wa 85 n'akakadde mugogolingeko mulabe actually ne Kampala Hospital jina ne MRI scan ngenda kugireeta mu Kawempe North Hospital ng'abantu baffe babeexaminingira bwerere because nange yampereddwa nga donation
abantu baffe bagenda kubeera nga babeekizaminingira bwerere because MRI scan ye yambetya nti ekukebera omubiri gwonna buli ewali ekirwadde neragawo kati bagenda okujjanjaba bakujjanjaba nga bamanyi kino kirwadde kino kiramu kino kirwadde kino kiramu kino kirwadde kino kiramu kyekirungi kyeyo MRI scan ne gavumenti Mulago Hospital teyina MRI scan ne Mr. Update ngenda giteeka mu Kawempe North Hospital challenge yo kaje ngendo ofuna bali bwe mbadde njogera babagenda okugituweereza ekozesa amasanyalaze mangi ye challenge ngendo ofuna nenge mumanyi Mr. Update wendi fighter nachonja kukirwana at least ogenda tugule transformer tugiteekawo ku Kawempe North Hospital nga specifically serving MRI scan wona ebyo njabirwanisa ka state ukawano mu Uganda bwe tu ne government number nenga MRI scan yo tuba tugifunye lwaki egenda kutuyamba ekisooka olwaleero abantu baffe badde bajjanjabibwa nga bakozesa assumption batebereza butebereza obano wamuluma obano wamuluma oba wano omuntu olusi nafa naye nga talina sene za MRI scan kumukebera bamanye kyekimuluma olwaleero bwejja wano mu Uganda nga njirese Mr. Update mbabulira mazima omuntu waffe kiba kiwedde kitegeeza bagenda okumujjanjaba nga bategedde ekimuluma ate ekirala okukebera okwekizamininga nga tukosa MRI scan ya fero gibagendo tuwa kugenda kubeera kwa bwerere ngokujjanjaba n'owona kyangu nga bamanyi kye bajjanjaba niyo olwaliro kimanyi nti abantu bangi babajjanjaba nga tabamanyi kye bajjanjaba olw'ensonga talina ssente za mukebera mubiri gwonna bamanye weewa muluma obuzibu buvudde kuki eyo mashini kyegenda okutuyamba mwe mulowooza gavumenti tesobola kugula mashini eyo naye teyagala kati mashini bwogissa wali notekana wali emundu ne tiya gas n'amasasi nogamba gavumenti ya M7 temundu n'amasasi ne tiya gas ne MRI scan mugula kochi balonda ko mundu na masasi na tiya gas MRI scan ne bagireka bibatere wao ku meza obage bino byonna bitundwa eno MRI scan kano kakebe ka tiya gas gano masasi zino mundu kiche mwagala as the government of Uganda M7 bichibyo yagala alonda ko biri MRI scan najireka kaka tutandise okubeera nga tubaswaza nga tuyitamba bakaba parliament era buli mbaka wa parliament ali wali ng'okola thank you so much ndi happy namwe ndi happy atebye mukola mubiragensi tembikolera behind the camera mubiragensi ensetegere Uganda empya gye basubwa sagirinya kindi mu biroto edwaliro tukyalina Kawempe North Hospital yekka nenjagala kugulawo gabere malwalira abiri tubere ne Kawempe North Hospital male wing tubere ne Kawempe North Hospital female wing kyendiko kati kyekiri mbiroto byange ne kansoke ntambuze kino mpola emyaka ebiri we gina gwerako nga ndi mubaka wa parliament tugenda kuba ne Kawempe North Hospital male wing tubere ne Kawempe North Hospital female wing omuntu agenda kujjanga malwalira ago nga tewetaaga genda mu America nga tewetaaga genda UK nga tewetaaga genda Nairobi Hospital nga tewetaaga genda Aga Khan nga tewetaaga genda Kenyatta Hospital zonna facilities ogenda kubeera ngozifuna mu ddwaliro lyaffe nolwekyo bana basajja babaganyo okukolera abantu fene twewaayo omusaala gwaffe tuguteeke mu bantu ndowooza abasajja tuba tubalabisizza balimbye abantu sente emitwalo 10 kati gwe pimamu ababaka ba NUP emmere gye baakagaba ne sente government ze yagabye ani ali maaso lwaliro fe tuli mu driving seat olaba cabinet namba etula ne discussing ku Segirinya Muhammad temukiita kya kusaga cabinet namba ababaka nga batano bayogedde ku linnya lyange ababaka batano nga ateba minister bayogedde ku linnya lyange His Excellency munnaye katwafunye ekizibu Segirinya afuse tabu Segirinya ali mukolera abantu Segirinya akoze eddwaliro alese Segibox agabye youth empowerment Segirinya alese boda ambulance Segirinya alese Kawempe North Secondary School Segirinya alese Kawempe North Primary School Segirinya alese Kawempe North Kindergarten Segirinya alese Kawempe North Technical Institute ebyo byonna nga biri mu Kawempe muntu omubaka wa parliament yali mu bikola basatira era nsaba bakaba nange
mwenna buli omu kyasobola okukola kikole mu kitundu kyo. Bano abasajja bamanye Uganda empya gye baasubwa nga babbi akalulu ka pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tugenda ku implementinga manifesto ya pulezidenti waffe ng'ababaka ng'ate bwe tulwana ne wini okugijjayo ne as we talk now katubere nga tugi implementinga mpola mpola nga tuyitamba ababaka ba parliament because Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yalinga anoonya akalulu yayogera ku improved health system mu ggwanga Uganda. Ebyobujjanjabi ebyobwerere nga buli muntu ali entitled okubeera n'ebyobujjanjabi ebyobwerere. Oba kiraba mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital twagala okulaba nga ebyobujjanjabi bibeera improved ng'omuntu asobola kufa olw'okuba talina ssente. Nedda kyokola eddwaliro lyaffe oba olina ssente oba tolina buli omu tumujjanjaba. Oba olina oba tolina buli omu tumujjanjaba. Ffe twagala kulaba ng'abantu baffe babeera balamu. Kye tusinga okulwanako twetaaga abantu baffe kubeera balamu. Naye olwaleero mu Uganda wano omuntu alina ssente yajjanjabwa, atalina ssente n'afa. Bannange waliwo obulamu bw'omuntu nti buno bwa muwendo nnyo, buno si bwa muwendo. Katonda yatonda n'ateeka muno mu nsi. Ffenna yatuwa obulamu nga kyenkanyi. Ffenna obulamu kyenkanyi. Ffenna obulamu kyenkanyi. Tewaliwo bulamu nti ono yo obulamu bwe bwa muwendo oba ono si bwa muwendo. Kyovala mu ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital tugenda kujjanjaba nga tusosodde mu kkala, mu langi, mu ddiini. Buli muntu yenna tugenda kumujjanjaba. Nowa NRM tugenda kujjanjaba tukulage Robert Kyagulanyi Ssentamu singa tebabba kaluke kiki wandi benefitinze mu government ye mu kujjanjaba ffe tugenda kubaamu na kusosola buli muntu yenna tugenda kumujjanjaba because ogwaffe gwa kutaasa bulamu. Kati kiba gy'oli n'ogenda n'ogamba bannange mbabuulire ngenze mu Kawempe North Hospital banzijanjabye bampadde eddagala lya bwerere naye ate bw'ogenda emulago nga togenda ddisangayo tebajja ddikuwa ate nga gyeriri ne tebajja ddikuwa bajja gaana ojje mu Kawempe North Hospital eddagala olifune ng'omubaka wa parliament yaliguze buguzi. Kyovola eddagala buli ddagala lyetugula risiiti njirina buli ddagala lyetugula risiiti njirina because mu Kawempe North Hospital tulina buli ddagala lyonna naye ntereka risiiti wali ntereka risiiti wali ntereka risiiti wali. Olw'ensonga bino teri atasobola kubikola byendi mu kukola but ababaka abamu bagaana bugaanyi. Kyovola ba NUP government ffe tuzze n'essuula mpya. Gwe kimanyi abantu kati bonna be bali boogera ku NUP MPs omanyi ekitegeeza ate nga batwogerera bulungi nemo mukubemu akafaananyi bino bali mutwogerera obulungi abantu bonna singa babitwogerako nga tetukoze mumanyi singa gye tuli bannange mbabuulira mazima naye abantu bali mu kugamba ekitegeeza bano abasajja obakwasa obuyinza ebyenjigiriza bigenda kutereera ebyobulamu bitereere eggwanga litereere. Kati mweno pandemic singa Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president singa tewali akabanjala twalina solution mbabuulira twalina solution singa tewali akabanjala. Segirinya mu government Segirinya oyina empowerment yino tukwasiza sente zizino zigabira abantu olawo waliwo agenda okukabenjala kubanga nyina spirit of nationalism. Omuntu atalina spirit of nationalism ne bw'omuwa ekinene ne bw'omuwa ekitono byonna abibuzaawo. Naye gwe kubamu akafaananyi singa Kyagulanyi yali mu ntebe nga ensimbi z'omusolo asobola okutoolako wali n'ayamba omuntu omunaku ng'alina budgeti nga ministries zonna zifunctioninga singa aliwo akabenjala. Singa temukabanjala singa tuli ku muggalo naye nga muli ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya because twalina solution. Ate ffe issue yaffe teyali yakugamba nti tugule mundu letiya gasi n'amasasi kuba ffe twalina n'enteekateeka egamba amakomera mu Uganda mangi nnyo tugaggale wasigalewo amakomera amatonotono. Twalina enteekateeka y'okuggalawo amakomera agamu kuba tewali nsonga lwaki ekifo ky'okuzimba amalwaliro ozimba amakomera gwatuuka ku kkomera ery'ekitalya balizimba ku standard nenga mu Uganda tulina ddwaliro liri ku level ya Kitalya prison tetulirinamu negwe genda ekitalya olabe ekkomera bwe lifaanana. Ekkomera ery'ekitalya balizimba ono standard just okutulugunya n'okuyisa obi abantu kwekuliyo neddi ekkomera nga ddyo ebizimbe birabika bulungi eyo Kitalya prison n'omala ogifuula Kitalya hospital. Singa Uganda tetukyetaagala kulinnya nnyonyi genda bweru Kitalya prison nogamba nti Kitalya tugijjewo it's no longer prison
it is now an hospital n'ogiteekamu ebintu byonna tewaddamu muntu kulinnya kuva wano nnyonyi kugenda bweru kufuna medication tekisoboka naye gwe mu kifo ky'okuzimba eddwaliro erinyirira n'ozimba prison nga yenyirira kanu imagine n'ozimba prison nga yenyirira government erina ba cabinet minister erina ba presidential advisor erina ba MP ne batabawo obula mukulu kyowayi tuzimbe malwaliro mu kifo ky'okuzimba amakomera kyovola ne bagamba NUP government twalina enteekateeka n'amakomera agamu gaggala kuba omulamwa si gwa kusiba bantu omulamwa gwa kulaba nga abantu baffe babeera mu happy life emisango egimu gye bakwatira abantu giva government naye gwe bw'otereeza ebyobulamu n'otereeza ebyenfuna n'otereeza ebyenjigiriza abantu nga buli kimu omuntu akifuna n'obubbi buba butini ne crime rate ekendeera genda mu nsi Netherlands amakomera bagaggala bagakola mu supermarket because abokusiba nga tebabanoonya tebabalaba amakomera bagaggala onzo tuka mu kibuga Amsterdam nga kirimu ekkomera eririmu n'osangamu abasibe basatu olw'ensonga batereze ebyobulamu ne batereze ebyenfuna ne batereze ebyenjigiriza kati ng'omuntu ekyandimusibiriza tewali ebyenfuna ali happy ali financially stable abaana be basoma obujjanja byabufuna abamu ekibabbisa anoonya ssente y'ejjanja bw'obajjanjabe omwana abamu ekibabbisa anoonya ssente aweerera abaana be abamu ekibabbisa ng'eka talina kyakulya kati ebyo bw'obitereeza ne crime rate ekendeera bukiraba kyengezaako okubagamba n'olwekyo gavumenti ya NUP kati eri mu bato ne gavumenti ya Mwai Museveni kyovola cabinet namba yatudde ng'eyogera ku ba MPs aba NUP Mr. Update erinnya ne lijja ba MP ne bagamba tukoze tutya omusajja ng'atutuddemu ng'atunuka Mr. Update ng'atutuddemu constituency speed gyagitwalirako nga nnene ba MP n'abamu nga ba minister nga badiscussinga ku Mr. Update kati ate ng'ongamba nzikize tetugenda kuzikiza fatisi obutasigaza kantu konna naye nga tukoledde abantu tugenda kukolera abantu because kye kyatuleeta ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu kyeyangamba mwala byonalebo zaake Francis Butebi yakutte emmere n'agiwa abantu b'emitiyana ekyo kati mulowooza ekyo onalebo zaake kiyakoze singa gavumenti eno bwetu yagenda ngeri bikola mbitundu abantu bandikaabye enjala kyenkola eno mu kawempe singa ne gavumenti egenda ekikola mu bitundu abantu bandikaabye enjala abantu bandikaabye ebyobulamu abantu bandikaabye ebyenjigiriza naye abasajja bano tebaagala bwagazi mbabuulira mazima kakati bonga we bataagala ffe katubikole bajja bikola lwampaka ate nga bwe tubalabisa mu kamera kyovula bw'oli bwangamba nti Ssegirinya bw'oba ozimbye eddwaliro likweke toliraga muntu ate eddwaliro lwaki ndikweka leka abasajja mbalage nti Mr. Update Ssegirinya Muhammad nkoze eddwaliro liri on a standard level ensi erirabe basajja bamanye nti Ssegirinya tuyambe abantu ensi ekirabe era muganda mwampereza ano message nti Ssegirinya bye mukola temuddamu biraga bantu ningamba ate bye tukola tubikweke nga bana abasajja bwe bali basindikira omuntu eggulu ssente simanya bamuweereza mbu have you received 100,000 bakola press conference namba wali ku media center nabbanja n'akuba essimu nabbanja yeye lwaki essimu teyagikubira mu kisenge kye n'abuuza nti why ssente ze tukuweereza emitwalo 10 ogifunye naye yaddira n'ayita bannamawulire bonna n'abagamba ssente tuziweereza n'ateekawo n'akubira oli before the camera ng'ensi yonna eraba yadde oli yali oba mupange oba mutuufu naye naye yakozesa media tulina kukozesa media okuexposinga bano abasajja temumanyi media kyetuyambye mu kalulu nga tunoonya akalulu ka pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu singa twakozesa social media mumanyi abasajja kye baali baagala okukola ne buli obalabanga kamera gundi maapu kweri Ssegirinya kwali geto kweri ne batya ne bagamba tulina balabisiza mu kamera era babakabanga ba NUP mbabuulira temuzikiza mbeegayiridde baganda bange abasajja balemedde okukolera abantu tukolera abantu Ssegirinya kolera abantu Honorable Nyeko kolera abantu Honorable Zaake kolera abantu Honorable Joel Ssenyonyi kolera abantu kyokoze kirage ensi nti bane kino kyo kiwedde tukikoze ne kino kiwedde tukikoze ne kino kiwedde tukikoze mbabuulira mazima abasajja bali ku panic kubanga batidde kyovolaba
cabinet resolution yagambye tebadda mugaba mmere kitegeeza twaba wininze tebadda mugaba mmere muno zadde bagamba BNRM tebadda mugaba mmere waliwo BNRM ali mugaba mmere bo bali mugula apartment bali mugula mamotoka mapya nze Mr. Update nasigadde mu motoka yange enkadde waliwo abantu amu abampise ku mukolo awe Kawempe babadde bamanyingera kugira mu motoka eri ennene bagenza okulanga nsigira mu kigudde wani enkadde ne mbagamba sente ez'oggula emmotoka sisobola kugigula nze nayegadde nsigale mu kamotoka kange nkolere mmwe kubanga mukama wange yampa tiketi mbakiikirire bino bye yantuma Honorable Kyagulanyi bwe yali yampa tiketi teyangamba Ssegirinya gula enju gendo zimba amakama tiribona takingambangako Honorable Kyagulanyi bwe yali yampa tiketi teyangamba nko Ssegirinya nkwagala mu mmotoka mpe nkonye eri ey'amaanyi teyakingambako wabula yangamba Ssegirinya kolera abantu kati kyendi mukola munanga abantu ngero batukako walinga bagamba Mr. Update wasigadde mwene mmotoka obada tumanyi wakyusiza ddala obada tulinda mmotoka y'amaanyi natuuse tebamanyi bade bamanyi nti abamu ku bantu babwe be bayise bazze bagenza okwekanga nga Mr. Update yafuluma mu mmotoka kajambiya enkadde U80 nga nfuluma mu U80 babadde bamanyi ngena fuluma motoka ba UBG obeno zine ez'amaanyi ennene bekanse n'okwekanga baluddewo n'okunnyaniriza nga bamanyi mulala yazze ne bagamba bannaye yenze Mr. Update wammwe lwaki ngula emmotoka ey'amaanyi nga musula njala lwaki ngula emmotoka ey'amaanyi nga abaana bamwe tebasoma lwaki ngula emmotoka ey'amaanyi nga maama bamugobye mu nnyumba kyovola banze Kawempe omuntu we bamugoba mu nnyumba bwe mbanga nyina wensobola okunoonya akasente wonna ne musasulire ennyumba nga ngisasula dulimbadde nsasula mu malwaliro ng'omuntu bamukwatira mu ddwaliro mukyala amaze okuzaala bamukwatidde mu ddwaliro ne ŋŋenda ne tukozesa live update ne tusonda Mr. Update bwe mbanga nkisobola nga mpaayo bwe mba sikisobodde nga kingezeeko nga nzija wano ku page omuntu oyo nga tumusondera mwe mulaba omwana gwe twataasizza omwana gwe nataasiza Mr. Update gwe najja Oluweero Mayinja Davis mwena yabakaabya amaziga ne muga Ssegirinya eno kesi nga nnene omwana amaze omwaka mulamba n'ekitundu ali ku ndiri maama wajjanja balemereddwa Ssegirinya eno kesi anaamalako naye ya Mayinja Davis ono anaawona n'abamu baŋŋamba nga mujjayo Ssegirinya omwana ono lwaki tomulese ewaka bambi n'afiira ewaka kubanga mayiti egenda kumenya ate okuvuga ogireeta Oluweero ne mbagamba Mr. Update mundeke ŋŋende n'omwana ono Katonda nga imubeeza omwana ono ajja kuwona olunaku olwajjo omwana gwe mwalaba ku NTV ng'akaaba ng'alaajana bamulongoosezza Mr. Update biiru ey'emiliyoni 6 nze nensondako miliyoni 3 namwe ne musondayo miliyoni 1 ne tuweza miliyoni 4 nenzisasula kati bamanjayo miliyoni 2 ninda omwezi guno nga guggwako nga bampadde omusaala gwa member wa parliament biiru njikiriya lingi abasawo nabageba naye kasito omwana awonye munsaasire mumpeeyo omwezi guno nga guggwako nfuna akasaala mbakiriya lingi kuba tebamulongosereza waffe bambi abasawo babadde bakisa ne bakkiriza ne bagamba Mr. Update ojja kuleeta ne bakkiriza okumpola naye ng'obulamu bw'omuntu mbutaasizza okiraba naye omwana oyo mwamulaba mwenna ku NTV agamawulire ga NTV galaba ba MP galaba ba minister galaba gundi galaba minister wa Health agalaba Mwai Museveni amawulire agalaba ga NTV bonna baagaana okufaayo Mr. Update nenfubutuka mu kibuga Kampala nenvuga emmotoka nengenda Oluweero bw'otuuka Oluweero ovuga mayiro endala 3 ne tujjayo omwana eri munda mu kyalo ne mwetika Mr. Update ne muleeta ne tumujjanjabya omwana wetwogerera ali happy operation kasita yawedde ku machangambye n'amagulu ntandise okugawulirako because abadde paralyzed eno wansi olw'ensonga backbone bwe yakosebwa eno wansi n'abeera paralyzed kati ku macha tumukutteko ku magulu nangamba kati ngawulirako because kasita ekizibu bamaze okijjawo kati omwana ateredde olunga NUP fere tuli mukola mamanya kaluke tugenda okuyola Oluweero awo kawoka ku kyalo nga kati bwava mu ddwaliro tugenda muleetako Kawempe North Hospital twongere omwexamininga n'abasawo baffe abakugu bwana amala okuwona tukole convoy ya motoka nga 10 tumuzze Oluweero omanye kinaabeera Oluweero ensi yonna ng'etukubira mu ngalo omwana gwe baali bamanyi tugenda kuzzaayo mayiti nga tuzizzaayo omwana nga mulamu oyo mukyala mama w'oyo omwana wabeera waliwo abantu bangi nnyo ate mama w'oyo omwana bwe ntuukayo oba yakikola bukozi saamanya bwe nayingira mu ddiiro bwenti
mbana akayingira nenda bekifananyi kya Robert Kyagulanyi Center mu ddiiro katonda wange awo bomaze oba bakimugamba bugambi ekifaananyi akiseewo nenda laba nga kikadde naye kasita nayingira nenda bekifaananyi kya Robert Kyagulanyi Center mu ddiiro naye bandingambye nti omwana wakujjanjabwa mu Nairobi Hospital Mr. Update gye nalwalira nandizinoonyeza ekyo kasita nkirabako ne mubuuza maama ekifaananyi kino kiruddewo oba wakakissaawo nangamba nedda kiruddewo Mr. Update era gwe nalondwa Honorable Kyagulanyi nkasita nakiraba mu ddiiro bwe nti kasita nalaba ekifaananyi kya pulezidenti wange mu ddiiro awo bomaze era mwe abali eyo bw'ofunamu akazibuzibu konna gwefuna ekifaananyi kya pulezidenti kisse mu ddiiro ompite Mr. Update olukirabako bwe nti ntabuka butabusonza nogasegirinya abadde atya kasita ekyo nkirabako kuba ndi kyendi lwa Kyagulanyi mbawulira mazima awo ntabuka butabusi era kati abantu bantegera bagamba nti segirinya ngo n'omunyweza obulungi gwe beera n'ekifaananyi kya kasita oba nakyekyo ne bw'otaba na kirala kyonna gwe n'oba nakifaananyi kya Kyagulanyi tulaba kati ne bano abaana babeera ku street nga basabiriza bantegedde abaana babeera bano ku street mpaayo bwe bana b'emmotoka yange Mr. Update ng'etuuse kigudde waani nga jjayo ekifaananyi kya pulezidenti ng'akindaga Mr. Update siina kyakulya ne bwe ziba z'amafuta awo ati sinzikiriza emmotoka n'esika ne bwe ziba z'amafuta nga tugenda kunywa amafuta ati se emmotoka esika ne tupaakinga emabbali naye ng'ono omwana tumuwadde obuyambi kasita okisikayo bwoti oba onnywezezza Mr. Update oba onnywezezza ku Kyagulanyi oyo namutegeera muganda wange nendwala Honorable Kyagulanyi n'oyimirira nange mu mbeera yonna ne bansiba Honorable Kyagulanyi president n'oyimirira nange mu mbeera yonna president wange kati abantu bantegedde ne bampita ku birthday ogenda okutuukayo kibasooka kati okuteeka mu ddiiro kifaananyi kya president wange mba nyingira bwe nti olukirabako ekyo ne bwe mba siri wakulya mba nyina okulya ne bwe mba siri wakunywa ati sinywa ne bwe mba nga ngenda kodowala ne mbalekerawo kantu konna nkalekawo kati abaana bantegedde bana ababeera ku nguudo kuno olugira bwe nti ogenda okulaba nga bana mukaaga ono akutte n'ono akutte Mr. Update banyeenya bati tebakyayogera na bingi nti oba tuweeyo banyeenya kafaananyi ka pulezidenti Mr. Update nkugambye ensumulukuka bwe ndaba kifaananyi kya pulezidenti nsumulukuka Mr. Update awo omukono gamu mba kugambye konna ke nnina ati sinsigala nawo mujjamu n'enkuba essimu eyeewola bwe mba sirina kasita nkirabako ekyo kyokka kugenyiza n'okugamba nti jangu tugende nenzira wali emabbali n'empaakinga ne nnoonyaawo Honorable Nyeko inayo ebiri oginsindikire wano waliwo ekintuddemu nze kasita ndaba ku pulezidenti kati munaye mukyalo oyo bwe ntuukayo ngenza okunona omwana ono Mayinja Davis ndaba ekifaananyi kya pulezidenti mu ddiiro namugamba maama omwana ono olowooza n'amalawo ssente nga mmeka n'agamba munnange simanyi ne mugamba nti ono omwana ne wanaaba yeetaaga ssente mmeka nja kumujjanjabisa ekyo kye watadde awo kasita nalabawo ekifaananyi kya pulezidenti nze guba guwedde ogwange mba sira kyenkubanja n'olwekyo abasajja mulina okumanya omupiira gubatudde bana sharing live video eno njagala information etuke ku buli muntu yenna information is power njagala information etuke ku buli muntu yenna etuke ku wani kuki mugisharing information eno ebenge etuka buli wantu wonna n'olwekyo embeera bwete bweri omwana waffe Mayinja Davis operation yawedde bulungi nnyo omanyi bayita spinal cord operation nzibu nnyo zezimu ku operation eziri sensitive zezimu operation eziri sensitive naye omwana yagisimattuse tugenda kudda eruweero mu maanyi bwe naba muzaayo maaso walina okubayo ga pikiga aganene wano makati wabeerewo emmotoka olutumuzaayo ku kyalo wano ambulance weeri eri emmotoka zonna tugenda gerera mu convoy ya mmotoka ngaaga nga tumuzaayo tulaga abantu beeruweero kye bayita NUP ng'eri mu ntebe oba NUP ng'ekutte ku kintu tuli mu kukolera bantu President Kyagulanyi kino kye watugamba tuli mu kukolera abantu watugamba segirinya mukolera abantu kyovula nkizemu nenkibagamba bwe yali ampa ticket teyaŋŋamba ko gula motoka nnene teyaŋŋamba ko gula nju ya bbeeyi yaŋŋamba kukolera abantu ekyo kye yaŋŋamba ate agenda okukiŋŋamba ng'olwedde nkyagala banange nga nkyagala mujjukire nagenda mu America nenfuna ambulance Mr. Update bwe nfuna ambulance nga bagintonedde nenjireeta wano mu Uganda ne bagikwatira ennakawa naguno gwaka ambulance eyo yameramu omuddo abasajja abo okumanya babi
Nembegayira mu covid oli omukadde tibanange mbegayiridde emotoka ya ambulance gye naleta mugireke etambule at least mugitekeke namba zammwe etambule bagane motoka evundidde nakawa laba president wange bwampa ticket nempangula ambulance nalese 2 nalese ambulance up country ambulance nedeta ne yakawempe north katugenda kuleta ne ambulance yakawempe north hospital ze ambulance 3 sofato akafuna ko 2 nene yo kusatu nayo eri mukubejja kati eri ambulance je bakwata wali nakawa kati baswala era kye nakoze nagambye abana tugenda tuyitako wali nakawa mweno muzina ambulance empya zirumamyo eri tugiringizeko bulingiza kati eri ningizako nyingize lero lwatuseewo nempa aba UR ejambo nembagambe mwagiremera kati zizino zitambula tulina okulumya mukuba yayi abasajja omanyi kye bankola nembegayira bannaye ambulance mugite ne bagaana kati eri gye naleeta nseke nnyini mpitawo aba UR nembalumya nga ndi muzino ate zino nkambwe nnyo lino ddwaliro moving hospital kati nerisagala kugiraba era nagambye obemeramu omudde emiremu obemeramu lusenke emiremu obemeramu misijja kalitunse emiremu kati mpitawo kati mbalumya abasajja bali abennakawa mpitawo wali aba UR embawa buwijjambo nti gye muli numya balumye kati laba Kyagulanyi bwampa ticket president ambulance nalesezi kati njagala kuleta yakusatu eyeddwaliro because tulinawo kati ya ddwaliro tulina up country ambulance tulina yakawempe north kati twetagayo eyakawempe north hospital yo specifically ngebera ku ddwaliro kati abasajja aba UR kati numya balumye nenga abasajja sebonde ambulance sajja bagiremera naguno gwakeri awo obemera mu kalitunsi obemera muki ate wane bangamba kati nti gikime sigenda sikyajagala kuba kati ndaba teteri ku standard we nagiretera yaliko ne kati ndaba teri ku standard sikyayagala oba mugitema musigiri oba mugigabira ba scrap bagitwale oba sikyayagala nakugirabako neraba amanyi g'abantu bannakawempe north ne bampa akalu nempangula nenkwata omusala ntandise okubakolera mbagambye kawempe mu myaka egi mumpe emyaka egi kawempe temumpa bbanga ddene emyaka egi emyaka 2 kawempe yo tugenda kuba tugigyeko engalo kawempe saagala mu luguudo lwa ttaka oluguudo lw'ettaka mu kawempe sirwagalamu kawempe saagala mataba kuddamu kubonyaabonya bantu mukawempe twali tuwandika ku bintu enamba y'essimu nti amazzi bwe gatwala radio ne galeeta TV bwe gatwala TV ne galeeta radio kuba amazzi ganjala mu nyumba z'abatuuze kati emyala egyo bwe janjala oba oliawo amazzi nga galeese radio oba oliawo amazzi nga galeese TV kati ebyo byonna ngenda bigoba mu kawempe ffe mu kawempe twali buli muntu ng'agula kimaaka olupangisa ennyumba bwoti nga landiro lyagamba funa kimaaka peni noga kimaka peni landiro lyagamba kyaki kumba ayagala omakinga ebintu obitekeko namba ya simu TV giseke namba ya simu radio kati obeyo linakubira alo TV eri eno radio eri eno ebyo ngenda kubigoba mu kawempe emyala gyonna mu kawempe gigenda kukolebwa kwa Robert Kyagulanyi Center president kyeyantuma nego kimanyi mu kawempe tuba twatukane mu mberevu bira mu nyumba oba oliawo amazzi ne galeeta engege oba oliawo amazzi ne galeeta emmale oba oliawo amazzi ne galeeta empuuta abantu nga bafubira mu nju olaba muntu ku dduuka agula eddobo n'ogaa nti ate ono eddobo agula lyaki kumba abantu bafubira mu mayumba mazzi galeeta engege galeeta empuuta galeeta kawempe bwetyo nga bweri egyo emyala gyonna mu kawempe gyonna gigenda kukolebwa so kawempe tugenda gigobamu emyala ejanjala emyala egyo egibonyaabonya abantu kawempe tugenda gigobamu enguudo ez'ettaka zonna mu kawempe zonna zigenda kugobwamu kawempe buli toilet ebadde ino omwala kweyiwa buli toilet ebadde ino omwala kweyiwa nafunye abadaki bakwano bange omanyi ensi gye bayita Netherlands bagizimba ku mazzi toyinza na kukikkiriza Netherlands bagizimba ku mazzi abali Netherlands nga muri wano ku live munjulire Netherlands bagizimba ku mazzi naye olwokuba abadaki bateekateeka amazzi tosobola kumanya nti Netherlands bagizimba ku mazzi enkuba ne bwetonya mu Netherlands okumala emyaka 10 amazzi gasobola kuwanjala kati nyina abadaki bakwano bange bangambye segirinya tujja kuzimbire abantu mu kawempe toilets eziri advanced bazimbire abantu bange mu kawempe toilets eziri advanced nga toilet
teyiwa ku mwala nga toilet eri advanced nga ate waliwo amazzi naye nga ate teyiwa ku mwala abadaki ekyo bakinsuubiza ntandise okusaka Seggirinya nasase MRI scan toilet ezokuzimba nga teziyiwa ku mwala nga bwe kibadde mu Kawempe ezo nazo zigenda kubeera mu Kawempe North yonna nga tumanya toilet wano tugiteeka wano toilet sezo tugenda zizimbanga nyingi nnyo olwo Seggirinya ndi mu kutumbula bya bulamu enguudo mu Kawempe oluguudo lw'ettaka togenda kuddamu ddusangamu nga bw'otuuka mu Kawempe obanga ali mu nsi endala Kawempe bagenda tandika jigeraageranya nansi nga oyogera Kawempe oli agamba eri eringa UK Kawempe eri eringa Dubai Kawempe eri eringa America Kawempe bagenda gitandika jigeraageranya nansi because ekyandese kulabanga Kawempe tugikolera katigana amataba bantu kuvubira mu nyumba bantu kwata sente muzigule mu maka muwandike ku bintu namba y'essimu ebyo nabyo bigenda koma under the leadership of Mr. Update ngo buntu batuka mu Kawempe ebayanjawulo Kawempe mugenda kulabanga n'empewo ebeera yondala empewo environment egenda kuchuka ya Kawempe n'empewo ekufuwa ngo oyingidde Kawempe ngandala ngempewo yenakawa yanjawulo empewo yemakindi nga yanjawulo empewo yegundi eya Central nga yanjawulo nenga bojje Kawempe oluwewo luli lukunyiriza n'okunyiriza wenna n'olabanga onyirira bunyirizi kiringa ojje mu kigenderere ekifaananyi kye weekubidde mu Uganda n'ekifaananyi kye weekubidde mu America n'ekifaananyi kye weekubidde mu Europe oba Dubai mune ebifaananyi byawukana olwa environment ne weather oba kiraba kati Kawempe ojja kwekubirangamu ekifaananyi okiweereze mukwano gwo akugambe wagenze tonsiibudde omugambe nti ate munnayewa nti ekifaananyi ndabanga gwali ebweru ndabona America eno UK Kawempe geyatandikanga okubayombya ng'omuntu agamba lwaki wagenze tonsiibudde kati nga gwo munnyonnyola nti nedda ekifaananyi kya mu Kawempe nedda eno UK eno America abantu mugenda kutandika okulaba empaka abantu lwakuba kiyinza oleetamu entalo oli agambe nti mukazi wange n'agenda nga tansiibudde wuuno ekifaananyi okiraba wama ono Uganda so twagala okulaba nga tukolera banna Kawempe because mukama wange ekyo kye yantuma okulaba nga Kawempe ngikolera ngiteeke ku level Kawempe twetagayo kachopa lwaki Kawempe twetaga kachopa nti olwaleero baleeta bombardier zafa dda zonna nalaba bombardier baleese bakanyama bagisindika nga bonoga nti emmotoka esise kati bombardier zafa dda zonna twagala kuleeta Kawempe North chopper nga in case waliwo kesi ennene esana ddwaliro ly'amaanyi nga naffe wano tetugisobola ng'otula mu kachopa kaffe nga kakutwala Kawempe North Airport tugenda kubawona akasawe k'ennyonyi akaffe walange Mr. Update ate ng'okisusiza nnyo munnange ebintu babityo bwe bigenda okubeera myaka 5 twetaga kachopa akaffe oba kiraba kati ly'eddwaliro lya Kawempe North lye nakoze nataddeko presidential ward eyo gye twatadde ku Kawempe North Hospital muntu omu yekka yagirwaliramu bamuyita Honorable President Robert Kyagulanyi Ssentamu kasafunamu kasenyiga kasafunamu ekifuba kasafunamu omusujja eyo ward ye twagitaddewo eri special era oba amaze emyaka 3 talwadde ebeera nzigale waliwo jja abakyala abazze ku ddwaliro lya Kawempe North Hospital Mr. Update twagala funirako kifaananyi mu presidential ward ne mbagamba nga kizibu mpazo gibalengeza nayo gifuniramu ekifaananyi si kyangu kubanga nyinzo bayingizaayo ne mulekayo covid nyinzo bayingizaayo ne mulekamu obulwadde ate ngeri muntu omu yekka yalina okugiyingiramu era ne mbagamba maama mulengere nengere yafuuse kya bulambuzi presidential ward eyebeera nsigale oba myaka 4 ddwaliro senyiga lwe tujja gigula teggulwa twagitaddewo yanjawulo erimu ekitanda ekyomulembe erimu omufaliso ogw'omulembe gwokimanyi nagitaddeko n'abasawo babeeraawo balinze abo bo tebakwata ku mulwadde mulala yenna balinze pulezidenti bw'anaafunamu senyiga bw'anaafunamu ekifuba bw'anaafunamu olusujja bamujjanjabe abo abasawo basasulwa buli mwezi obazze obatazze bo babeeraawo nga balinze nabagee temukwata ku mulwadde yenna muogwa mmwe mulwadde ali omu yekka President Robert Kyagulanyi Ssentamu abo basawo bakeeraawo Monday to Sunday babaawo nga balinze ne mbabuuza alabiseeko nti kitegeeza mulamu alabiseeko nti kitegeeza mulamu
Owakitegeera nenga basasulwa balya banywa ne bakeera ne bagenda n'enkya ne bajja ne bakeera ne bagenda n'enkya ne bajja abo bo bakugu n'abagembe tewabakwata ku mulwadde mmwe yenna mwogwa mmwe gwa kulinda bulinzi mujjanjabe mukama wange so saagala ate baveeno mbalwadde abalala ate bajje ku mukama wange abo bonna bawudde bali abasawo aba omukyala n'omwami omu muzungu omusawo omu muzungu omukyala muzungu babaawo nga balinze ku butebe nga batudde omulwadde omulala ne bwajja tebalye entitled mukwatako bo ogwabwe nabagambye mwe mulina kubeera no ku presidential ward era bakeera ne batuulaawo ku butebe bwabwe ne balinda ne mbabuuza kiri kitya kiri kitya ne tuwuliddeko enduulu waggulu eyo baayiseewo ne mbagamba mubeere wano mulina kubeera nga mutuulaawo eyo ward bagita presidential ward erimu zi esi erimu ebyuma ejjo bye mwalabyengula waliwo abamu abalabye ebyuma ebyo bye naleese ne bagamba isegirinya siiringi nga zaawukana siiringi y'eddwaliro ne siiringi eno erimu ebyuma nga zaawukana ebyabadde presidential ward siiringi y'eddwaliro yanjawulo ne siiringi ya presidential ward yanjawulo kati ebyo ebyuma bye mwalabye ntwala jjo byagenze mu presidential ward twataddemu ekikebera omutima ekikebera amagulu ekikebera enviiri ekikebera amaaso ekikebera ennyindo kwegamba okulaba nga buli kimu amatu alina okubeera nga president wange mulamu 24/7 kubanga abadde amenyeka nnyo president n'agenda mu America n'agenda e UK kati obujjanjabi nabusembezza wano mu constituency era mbabuulira eddwaliro eryo yagenda okuliggulawo mu butongole presidential ward ye era yagenda soko jingiramu okumanya eri presidential ward tujiwe ekitiibwa nange Mr. Update nanyini kuzimba ddwaliro nange sikkirizibwa kuyingirayo era nkiddamu wano Mr. Update tokkirizibwa kuyingira mu presidential ward nange neganye nze kennyini okuyingirayo muntu yalina okuyingirayo yekka bambi abantu bazze mambi tuyambe tufulire mu kaserefi ne bana abantu bagala president wange bannange abantu bavudde ule nebweya ne mbagamba nange Mr. Update neganye nange siyingirayo nange neganye era wano nkiddamu Mr. Update presidential ward nawe tokkirizibwa giyingiramu so abasawo babeera olana abasawo nabagambye namwe temuyingirayo nga tannajja amala kujja ne muyingirayo nabo babeera bweru ku presidential ward kumacha tukene tujisimu ne tukirininga kubayo twagisimudde once tugisimulano ku mulyango wano kuba munda yo etemagana bweti twataddemu machine eberange enfuufu akafufu konna akaberanga ku ntebe ku kiko na ku kitanda wali wonna machine eri muli yewuba bwewubi bwete machine gye mwalabe gye nalese ekirininga presidential ward kati baba sawo bayina kubeera bweru bajja yingirayo ngaze ayina bo kati begombo yingirayo bagayiba ne tunayingirayo ddi nabage muguminkirize mube baguminkiriza oba alwadde myaka 10 ndo muliyingirayo eyo wodi ya mukama wange bambi abajjanga mwagala okugivisitinga tukulaga bulazi twagire bolinze waggulu twagitaddeko akapande the presidential ward obo kiraba eyo twajawudde kubanga oyo mukama wange mwetaaga mulamu 24/7 tovula dalesa abakugu ye ate abalina omujjanjaba eyo ye Uganda empya gye twogerako ye Uganda empya gye twogerako n'olwekyo kyenjagala obagamba ki abali ku the April 9 page abasajja ba NRM omupiira gubatuddemu bino bye tukola basatira kyovula batuuse okugamba temuddamu kuwa bantu mmere bo baagala mu mufenjala nga tutunula nenga ate president waffe yatugamba segirinya mugenze kukolera bantu temugenze kwekusa ekyo nakiwulira mugenze kukolera bantu temugenze kwekusa nekiralaba nekyenjagala okusaba balandi road mu Kawempe bambi temusera bantu nyumba twafunye ekizibu mu Kawempe enkulaakulana bwe yazze obujjanjabi bwa bwerere ebyobulamu bya bwerere ebyenjigiriza nabyo tubirongoosezza kati balandi road batandise okukozesa advantage ya development eze mu Kawempe ate ne bongeza amayumba bambi temwongeza amayumba mbegayiridde abantu baffe embeera sinungi
enkulaakulana eyagirese muntu omuseggirinya naye abantu abamu abasinga bakyasigadde nga bwe bali yadde nga nkyalwana okulaba nga enfuna y'abantu nyongera okubeera nga ngiboostinga bambi balandiroodi temwongeza nnyumba balandiroodi batandise okwongeza ennyumba mu Kawempe bana ekyo kiri unfair abantu baffe baavu balandiroodi mbeegayiridde mbasaba temwongeza mayumba mu Kawempe North mbeegayiridde mbasabye busabi temwongeza mayumba banga abantu baffe mbeera si nnungi newankubadde ngezezzaako okuleeta segibox abantu babeere empowered naye tebannaba kufuna nolwekyo balandiroodi mbeegayiridde temwongeza bambi mayumba abantu baffe enfuna tennaba kulongooka enfuna ekyalimbi ati simunayongeza myaka 3 nga buli maka maze ogempawalinga because target yange mu Kawempe atuyina amaka emitwalo 30 Kawempe North nyina amaka emitwalo 3 tuvula bane Kawempe ndene amaka emitwalo aga 3 genyina mu Kawempe kati amaka emitwalo 3 nwana nnyo at least emyaka 5 wegigwerako nga amaka emitwalo nga 15 nga gali fully empowered ekyo ndi mu kirwanako nnyo chovora ba Mr. Update abagabi bo buyambi abansuubizza tabwe banabanga bazze ekyo ngera kikolera myaka 2 bantandise okulobinga UK nyina y'emikwano America nyina y'emikwano buli wamu nyina y'emikwano walwadde balaja na Mr. Update MRI scan wagirese ate CT scan my sister Rebecca agaba yangambye segirinya ekya CT scan kindekere mu musagana busazi lije dwaliro Chovora yali agamba segirinya temuyina kuteeka bintu ku social media mukolere mu nkukutu yali ankoze bubi because edwaliro eryo twafunye orthopedic mattresses eyazituwadde bamuyita Enule ali best Amsterdam yamaze kulaba ku social media waliwo package endala yamperedde omwami Kabogoza Joseph omuli mama kiti omuli sanitary pads omuli hospital gowns omuli nurse dresses ebyo byonna byampereddwa Kabogoza Joseph yamaze kulaba ku social media n'abimpa kati atolinga gamba nedda social media giveeko tolaga abantu byoba otuuseeko buli wendaga kyema ntuuseeko n'agenda okumpa wajjira mukira kyengezaako bagamba waliwo omwami bambi yetayagala mwogera linnya yatuwadde bagita CBM weri awe ekebera musaayi abasawo nga muli kuno mujingambe eyo gundi ekebera omusaayi manyo lusawo njagera nduyiga mpola mpola eyo bagimperedde bwerere machine egula milioni 10 omwami yagimperedde bwerere era yo sagitaddeyo ku social media kubanga yagimpadde yange nti Mr. Update njikuwadde n'engeri gyendi nti nze ndi nkyayina emirimu gyange gye ntambuza emirala asajja bayinza okungamba ate gwe wadde Mr. Update eyo beera nayo n'agimpa lw'amaanyi ga social media ate n'abantu abalala bangi bakyayongera okugamba nti bagenda tuwa ebintu kati my sister Rebecca agaba yangambye segirinya CBC Richard Kakembo webali nnyo omwami yatuwadde CBC nagenze nenjira muzaako jjo CBC bagingambye milioni 25 bampadde ya bwerere CBC bana abantu bayagadde Kawempe North Hospital bambi yazze n'agamba segirinya CBC ogyetaaga nemuga tubaye tukyakozesa waliwo ze bayita gundi tubaye tukozesa nki baziyitaani bana ebyolusawo bino mujja kumpabula munange CBC nayo Mr. Update nayo neyingira eddwaliro jo CBC yayingira eddwaliro kyembagamba ki nti bana abasajja tuyina kwongera kubalabisa na social media buli kye tukola tugenda kitimba buli kye tukola kigenda kitimba nabo bajja kubeera first okumanya nti bire ebintu nabo balina okubikola bwe mbanga nze MP myezi 2 nkoze bino olwo government namba emyaka 35 olwoza singa tuliwa mumumanyi singa Amini kati yatukulembera singa manyi Uganda jeri Amini singa yatukulembera waliwo omulala yambusana nga asagiri yolese ebyuma by'amaanyi awotekawo CCTV kamera n'omukuumi CCTV kamera weziri omukuumi nadde sobola kuleeta bana abaseculiko ayina badde sobola kufuna musirikali nafunye ku baana abaffe betwatambulanga nawo mu NUP ba bodyguard baffe benataddaawo okulaba nga bakola ki
bakuuma eddwaliro naye nga waliwo monitoring camera ezikola 24/7 okumonitalinga awo onna ku ddwaliro buli kimu ekigenda mu maaso kubanga ojaleeta omusirikale yeefuule agambe essasi ndikubye embutanywa ndikuba Mr. Update ojaleeta owa Ssekyuliko bamukozese kubanga usaagalawo muntu wa mundu yennaawo ku ddwaliro simwagalawo katekewo kamera twataddawo kamera zirengera omuntu paka ne mu lubuto twazitaddawo ku ddwaliro ate zituyambako okukuuma eddwaliro n'ebyuma byaffe obutabbibwa kuba ebyo ebyuma mu Uganda biri mu Kawempe North Hospital wokka mu Uganda yonna Kawempe North Hospital yokka yebirina kati abasajja bayinza okwagala okujja okubibba kati kamera zenataddewo ziconnectinga bulungi nnyo ne ku ssimu yange nti buli kigenda maaso ku ddwaliro kyonna mba nkiraba bulungi nnyo era nga nkimonitalinga naye sobola kweranya waliwo engeesegirinya funa omusirikale omuteekewo abo tebabeeriranya muganda wange oyinza obeeriranya sibeeriranya abo ajja kwefuula mbadde ntereza magazini esasi nelikuba Mr. Update mbutanwa abo sibeeriranya abo ndibaleeta nga bali mu gavumenti yaffe eya NUP naye kati abaana baffe aba NUP kababeerewo awo nga bamunitalinga ate nyina ekintu kye nakoze eddwaliro eryo omanyi buli nkulaakulana lwejja mu kitundu ekuliyetingawo employment opportunity olwaleero employment opportunities ku ddwaliro lyaffe weeziri abasawo ba clinical officers ba nurses oba okiraba laboratory attendants ba cashier receptionist niawo omulala ba cleaners kwegamba ekintu enkulaakulana bwejja mu kitundu ate eyina munnange kyereeta abafumbi kati eddwaliro lyaffe lyawadde n'abantu emirimu abafumbi webali laboratory attendants webali eddwaliro nilitandika ate okuwa n'abantu ki emirimu nti enkulaakulaneze egenda kumprovinga health sector mu Kawempe ate nekulietingawo employment opportunities eri ababadde batalina mirimu abaana baffe bangi basoma obwa dokita basoma obwa nansi ne badde bambi nga tebalina mulimu gwe bakola olwaleero eddwaliro lyaffe libe empawalinze ndowooza olengera ticket just charge eyaweebwa Sseggirinya Muhammad naye olwaleero abantu abagiyimiriddeko nga bali fule empowered tuli mu 10,000 oba 15,000 just ticket yemu ya NUP singa babaka bannange tutambula bwe tuti wejjina gwerako emyaka 5 buli muntu agenda kubakkiriza nti NUP ye gavumenti erowooza ku muntu wa wansi ba MP bannange tutambule bwe tuti mbabuulira mazima abasajja omupiira gubatuddemu kyovula cabinet namba yatudde ng'eyogera ku linnya limu Sseggirinya Muhammad kakati ekirala twakoze mu ddwaliro lyaffe bw'ozaaliramu ofuna benefits zino wammanga ekisooka bw'ozaalira mu Kawempe North Hospital tukuwa kye bayita maternity package bw'obanga omaze okuzaala odde waka n'omwana maternity package ebaamu obusera ebaamu amata g'omumikebe tukuwa sukaali tukuwa obugoye bw'omwana tukuwa bubebiso bwe tumala ne tugattirako kiro z'ebyenda 2 bw'oba ozadde balongo tukuwa kiro 4 bw'oba ozadde mwana omu tukuwa kiro 2 oddeyo ekowuute ne tukuweerako zi body booster ne energy booster eyo maternity package tujiwa omukyala abamaze okuzaalira mu ddwaliro lyaffe ate bw'obanga ozzeeka abasawo baffe basigala bakumonitalinga because we tulina ekizibu omuntu agenda n'azaala bulungi ne bw'amala okuzaala obulungi ate bw'addeeka n'afunamu ku complications ezimu ng'ate tasobola kudda mu ddwaliro kati abasawo baffe bw'omala okuzaala bajja sigalanga nga bajjeeka bamunitalinge omwana bebi bamunitalinge naawe bamunitalinge bebi bamunitalinge naawe omumama yazadde yensonga lwaki abasawo baffe tulinawo abagenda ng'okukola ebweru nga bagenda bamunitalinga abalwadde baffe betujjanjabye mulwadde waffe oli twamujjanjaba mugende mulaba ali mu mbeera ki ali fayini ayinza okuba nga alina ekimuluma nga tasobodde kujja buzzi wano that's why twataddewo outside twataddewo badokita abagenda okuba nga bakola outside gundi supervision outside supervision ku balwadde baffe outside patient supervision egenda kubeera nga mu Kawempe North Hospital weesooka amalego ga government gabadde na outside patient supervision ne mu Kawempe egenda kubaawo
nga egenda supervising abalwadde abo betuba tujjanjabye balaba mulwadde twamujjanja bali mu mbeera ki yazalira wana ali mu mbeera ki omwana ye ali mu mbeera ki ekyo tukitandikidde mu Kawempe North Hospital. Omukyala azza okuzalira mu ddwaliro lyaffe tukuwa mama kit tukuwa buli kimu nga kyabwereere. Lwaki tubikola? Twetaaga obenga mayindi yo eri ku kimu kya kusindika mwana nga tolowooza birala. Oba mukiraba mayindi yo twagala ebeere ku kimu kusindika mwana. Ne bambi tuba tulina ekizibu omukyala agenda osindika omwana n'abasawo bamukuba empi lwaki no tewazze nakyo lwaki no tewazze nakyo lwaki no tewazze nakyo bambi nga talina na busobozi bubigula. Kati mu ddwaliro lyaffe bw'ojja twetaaga mayindi ebeere ku kintu kimu kuzaala bulungi yokka we twagala ebeere. Ffe bisigadde ng'eddwaliro bitulekere tugenda kwempaweringa tulabenga buli kimu oba nakyo omwana azaala obugoye nga weebuli tekikwetaaga kujja na bugoye mu ddwaliro lyaffe. Abasajja bano ab'e Canada bampadde obugoye. Oyo mwami Kabogoza Joseph yampadde obugoye endibota 40 zirigwawo ddi era endibota 40 we zirigwerawo nga Mr. Update ate sifunye eyo mulala fanda nja kuba nfunye omulala endibota 40 mulimu baby so mulimu obugoye bwa mwana owemye eyakazaalibwa ow'emyezi 2 bannange bali bampadde ebintu otuuka wali nawe n'okwata ku mutwe n'ogamba this is really an hospital. It is an advanced hospital. Esoose mu Uganda ne ku lukalu lwa Africa okutwaliza awamu. Ddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital. Nolwekyo kyengezaako bagamba ki tetwagala muntu kubeera nga mayindi ye ate erowooza ku birala. Twetaaga mayindi ebenga erowooza kutuzaalira mwana. Kati ate omwana oyo bw'omala okumuzaala twagala kukolayo nga tuwaayo omwana oyo tujja kubangayo ne ka package ketuwa abaana abamu ababa bazaaliddwa nga tubawa bu packages ekyo nakyo kiri mu nteekateeka yaffe nga Kawempe. Kati bw'omala omwana n'omuleeta mu Kawempe North Kindergarten asome. Kawempe North Kindergarten bw'agimala n'agenda mu Kawempe North Primary School. Bw'ava mu primary school n'agenda mu Kawempe North Secondary School. Then tujja kukolayo Katonda wanaaba mpadde obulamu ne Kawempe North University. Oba mukiraba awe tuli. Kati ate omukyala omala okuzaala tumaze okuwa maternity package tugenda kugattirangako ka segi box. Tukubuuza maama okola kyewaka nti bannange nyina ekyalaani okozesa sente mmeka ku wuzi ti 10,000 nga tukongera 10,000 ogule wuzi endala nga tukuwa ne kasegi box genda oyongera okutunga sente ziteeke mu kasegi box zisobole okugulira omwana amata n'omugaati. Kitegeeza ova okuzaala oyina kasegi box oyina maternity package kyendi mu kukola bye bintu emu bibadde bintambuza amawanga nga nkoppa ekyo nakiraba e Netherlands nakiraba e UK nakiraba mu America nakiraba e Sweden ebyo ebimu bibadde bintambuza amawanga nga abantu bagamba Sagirinya nga atambula nnyo ekibadde kintambuza kukoppa. Kati enkulaakulana gyenkoppye mu nsi ezimu ntandiso gireeta mu Kawempe North because kyenoonya twagala tulabenga ebintu bino tubikola. Government yaffe negenda okukwata obuyinza bweti oba nkya oba kwosancha ati si nga tulina kye tukoze eri nga omukusobola okulaba nga tu improving obulamu bw'abantu n'abantu waffe okubeera nga babeera empowered. Ebyo tubikola mu Kawempe North Hospital wali oba services ezo osobola zifuna mu Kawempe North Hospital. Ekirala abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu bw'oba waleka omwana w'e Uganda mu Kawempe North Hospital agenda kujjanjabwa ewatali kujjibwako yadde olw'ataano. Oli Jordan, oli Oman, oli Saudi Arabia, oli Dubai, omwana wo bw'alwala toddamu kwemenya. Kubira Mr. Update asindike ambulance eno n'omwana bamujjanjabe tumuzzeeka bwereere free of charge. Ambulance egenda kujjira bwereere epikinga omwana tumujjanjabe tumuzzeeka. Bwabanga tali wala nnyo waliwo ebitundu nga wala oluusi ng'omwana ali Arua eyo waba wala omwana nga ali Masaka eyo waba wala kubanga up country ambulance eyinza okubanga mu kiseera ekyo teri mu district eyo naye ayinza okubanga ali Jinja ayinza okubanga ali Masaka nawo si wala nnyo Mpigi Mukono otukubira bukubizi
olwedde eddwaliro lyaffe tulitadde ku website ng'otubulira omwana ali wano nga bamunonayo nga bamujjanjaba nga bamuzeeka naddala mmwe abali mu nsi za Buwarabu. Lwaki kino nkikoze? Eyo offer lwaki njiwa abaana abali mu nsi za Buwarabu? Abaana abali mu nsi za Buwarabu okuwangula kwange okwakalulu n'okufuna tiketi bakuyinamu ebitundu 8 ku buli 10. Ugandans in Arab countries mwe ate mbafiirako bufiizi. Mukiwulira? Oli Jordan, oli Oman, oli Saudi Arabia, obujjanjabi mwe buli free because nanonyeza kyembasasula ne kimbula. Nengamba bambi balika wana abaana baabwe. Kumanya ogenda obeera eyo ate essente z'okoza ate ne zijjanjaba mwana ogenda okudda wano nga tolina yadde olw'ataano. Kubajjukira wagenda Jordan kuyiiya kati olugira nga bakubira bana abasigaza omwana yalwadde. Kati ate obusente bw'okozeewo ng'ate obuweereza nga bujjanjaba omwana ogenda okukomawo wano ovudde mu kiyumba ky'omuwarabu emyaka egi nga tolina yadde olw'ataano kubaze wakolangawo zajjanjaba mwana. Kati MP wo Seggirinya Muhammad kyova yataddewo eddwaliro abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu omwana wo talwala era ekyo kijja kumpisawo by'omwana waffe ng'alwadde nga Seggirinya wendi ate ambulance nange ng'omubaka wa parliament njigenderamu okwongera okulanga montalinga abasawo baffe bano enkwata gye bakwatamu abalwadde. Omanyi mwewunya lwaki ambulance ezo olusi nzituulamu olw'ensonga nyina omulwadde bwe mbanjagala akwatibwe. Omulwadde tulina omukwata with care. Omulwadde tulina tomanya ne ambulance eyo nange olusi njibaamu nga kyennoonya njagala kulaba abasawo bano bakola batya ku balwadde beeyisa batya boogera nabo batya kubanga ambulance yaffe ziri self contained ziri mu buli kintu kyonna. Zirimu oxygen, zirimu scan, mulimu CT scan mweri, mulimu oxygen cylinders, mulimu body booster, brain booster, byonna mwebiri. Kati njagala nnyo okulaba omulwadde waffe bw'aba aleetebwanga bamujje waka abasawo bano bajja beeyisa batya. Kyova olaba ambulance nange oluusi njikola ki njibaamu kubanga nyina omuntu kyemba njagala afune yadde mulwadde nga tumuleeta paka omutuusa wagenda okufunira obujjanjabi. Chovolaba ambulance yaffe eyo erimu buli kintu kyonna ekisobola okuwanirira omulwadde paka kumutuusa ku ddwaliro. Size zina ambulance zikajambiye na ambulance yanjawulo nnyo esobola otekako oxygen 24/7. Abalwadde bangi nnyo betujje waka nga tubatwala mu ddwaliro muba munaatera omutuusa n'agamba mpulira mponye olw'ensonga bagenda bamujjanjaba. N'olwekyo yenteekateeka eriwo. Kati kyenjagala munsabire Kawempe North kindergarten etandike eyo nkyalobinga. Kawempe North Nasale School etandike. Kawempe North Primary School etandike. Kawempe North Secondary School etandike ne Kawempe North University. Ebyo kati binsuza nkukunadde. Naye nga dyettaka okuteeka Kawempe North Technical Institute dyolwedde twaligula dda. Tubulako just bizimbe nkyalinda emyezi gino gye bagenda otusasulayo ngula amataffaali ngula amayinja ngula omusenyu ngenda soka ngule materials muteekewo then abazimba batandike lumu naye nga dyettaka twaligula tubulako just materials nga omwana waffe oli mu nsi ya Buwarabu omwana wo ng'ajja kusomera mu bwereere mu Kawempe North Nursery School ajja kusomera bwereere mu Kawempe North Kindergarten ajja kusomera bwereere mu Kawempe North Primary School mu Kawempe North Secondary School kyetuliko. Lwaki technique eno twagitandiseewo Kawempe North Technical Institute? Because abaana baffe abasinga baagala nnyo okuyiga ebyemikono, baagala okutunga, baagala okubajja. Omwana amala senior 6 ng'alina ekimuli mutwe ayagala kuyiga kanika, kubajja, kuluka, kutunga. Technical Institute egenda kubaamu ebyo byonna. Bw'omala okuyiga okutunga nga tukuwa ekyalaani kya bwereere. Bw'omala okuyiga okubajja nga tumanya agenda okubajja yeetaaga package kyemuyamba okutandikawo ebbajjira erirye nga tubikuwa. Kagamba abantu tusazawo okubawa ddobo okusinga obbawo ekyennyanja. Nze ndi mu creatinga employment opportunities okusinga okugamba nti omuntu muwe ekyennyanja agenda akiri enkya kigwewo kati abantu bawa ddobo. Kyobola banze Seggirinya ndi ku job creation instead of job seeking. Abantu okunoonya emirimu twagala kigoba tutandikewo bantu kwetandikirawo mirimu okusinga okunoonya emirimu kyendi mu kulaba nga nzimba mu kitundu kyange ekya Kawempe abantu batandikirewo emirimu okusinga okunoonya emirimu. Kyovola Kawempe North
Technical Institute ettaka ddyo twaliguze era yegenda okuddirira eddwaliro eri mu plan nengera soka materials okenzigula bwe nfuna y'omusala ngangula amayinja ngangula omusenyu ngangula emisumali ngangula amabati byonna materials okemuzaawo kati abazimba bagenda zimba lumu nga tewali kuyimirira so ngera soka ngule material abazimba bazimbe lumu Kawempe North Technical Institute wegwa abayingira bayingire senior 4 senior 6 senior 4 senior 6 nga mujja muyiga okutunga bwomala okuyiga okutunga tukuwe ekyalaani tukuwa ne wuzi tukogenda wetandikirawo ka business akako ng'otandika kukola government yaffe bwenekwata obuyinza ate mweyo business gye tukuwadde tujja kukubisaamu emirundi ng'ana tulabe nga osobola okubeera empowered nolwekyo yenteekateeka gye tuliko ey'okulabanga abantu baffe babeera happy babeeranga obulamu bwabwe tubukyusa nga tuyita mu bifo bino ebyaba MPs abalondebwa kyovulaba buli MP waali akola tewali MP wa NUP atudde no kino bakikulimba buli MP wa NUP akola buli MP wa NUP ali active ku ground because ebyatulonza kukolera bantu nolwekyo yenteekateeka egenda maaso mujja tusonyiwa buli kye tugenda okukola tujja kuba tukisawo ku social media mwongolo kimontalinga because twagala mututeeke ku minzaani gavumenti ya Kyagulanyi ne gavumenti ya Mwai Museveni gavumenti kyekoledde abantu ye minzaani kati gye tuliko kyova olaba mbagambye cabinet namba yatudde ng'etuula lwa Ssegirinya Muhammadi boogera ku Ssegirinya buli minisita obwedda ayimirira ng'agamba Ssegirinya atutta gomanyi bali kunninga baminisita ekyo kigenda kubateeka kunninga nabo bakolera abantu mbabuulira mazima tabo gye ntaddewo baminisita olaba kabineti namba etuula kigenda bateeka kunninga bakolera abantu baba bakyali ku Ssegirinya ne balengerezaako ng'agabye emmere ne bagala zaaka atutta kitegeeza ki bagenda kupondooka batandika okukolera abantu bave mu malala bave mu ggula tiya gas bave mu ggula emmundu bave mu ggula amasasi batandika okukolera abantu nolwekyo eno ekyali ntandikwa jasi myezi 2 naye kasukaali kabineti ya Mwai Museveni tandise okukawulira nga kava mu Kawempe North mukitegeera kabineti ya Mwai Museveni kasukaali ka myezi etandise okukawulira balinga abatudde mu nsanafu zibookya bagamba Ssegirinya lwaki abirobinga mwe temubisobola ate nga babisobola just deliberately bagana buganyu kyovolaba bateri wakati wa NUP government ne Mwami Museveni's government yensonga lwaki tubagamba fe twazze kukolera abantu era tugenda kubaweereza because mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo kye yatulagira okukolera abantu tewali kuzikiza tewali kuwummuza tukyagenda maaso n'okutambuza emirimu mu budde buno eddwaliro lyaffe erya Kawempe North Hospital ligenda maaso n'okujjanjaba abantu ambulance zaffe zikola 24/7 ekiro kyokka Lonida Transporter ataasiza abalwadde abawera 3 ng'adde beetaaga kubaddusa mu ddwaliro kitegeeza nti ffe eimu yaffe yakutaasa bulamu eimu yaffe kutaasa bulamu because tewali mu nsi yonna kintu kisinga bulamu bwe businga ambulance yaffe eya up country ambulance bangambye eri ntoloko abantu b'entoloko up country ambulance eri eyo wammwe nagula ambulance 2 Kawempe North ambulance ne up country ambulance njagala kwongerako ya kusatu eyeddwaliro lwaki nagula up country ambulance because we nalayira ensi yonna yasanyuka owaluwa yasanyuka owentoloko yasanyuka owekweni yasanyuka owebundi bujo yasanyuka nenga abantu abonyiza basasula naki kambagulire ambulance yabwe ebataase eyo era kati eri ku ntoloko hospital as we talk now eri up country ambulance etwagiteeka mu kyala yagivuga naye yali mwana wa struggle nyo wa NUP ne mugamba nti gwe obovuga ambulance eyo mukyala yagivuga ebifaananyi ngenda bibatereyo ebyomukyala avuga ambulance eyo kuba nga Mr. Update ebifaananyi ebyomukyala oyo avuga ambulance nayo bituweeko ngenda bibateerayo eyo evuga eyo twagiteeka mukyala naye muganda wange akwata eggaali kati abudde buno ali ntoloko kati oyinza okulanga district endala emukubidde nga Mr. Update maze okusala kati ngenze kweni district maze okusala ngenze eno kitegeeza ki twagala okulaba nga ebyobulamu mu Uganda tubi improvinga bibere on standard
waliwo mbuza ambulance ezo za bwerere tosasula yadde olw'ataano era abasinga abaganyuddwa mu ambulance ezo bangi muli wano teri asasula. Ombaka wa parliament wa Kawempe North ateekamu amafuta ate ne driver asasula bulungi nnyo okulaba ye fe omulimu gwaffe gwe tukola kutaasa bulamu tosasula yadde olw'ataano kubanga embeera eriwo batoyina. Ate ombakawo wamuwagira n'ayitamu Segirinya Muhammad lwaki ate nkugamba nti leeteeza amafuta tetusaba amafuta ambulance yaffe ya bwerere era ne mu nsi zonna bwe kiri ne wano mu Uganda lwakuba ebintu byafa abantu batandikawo ambulance businesses nga yakusolooza ssente ekitali kirungi. Ambulance mu nsi yonna ziba za bwerere tebaji kucharginga just kiri wano mu Uganda wokka we bacharginga ambulance ezo ate nga government ya Mwai Museveni byo yabitandika era ku government ya national platform nga Kyagulanyi ali mu driving seat teri kusasulira ambulance wonna. Ambulance omulimu gwa ambulance kutaasa bulamu ate ekitaasa obulamu ate okisasulira otya. Actually abaka parliament sife twandiguzenga ne ambulance government yandiguzenga ne ambulances mbabuulira mazima niyo okuba nti mu Uganda deliberately bagana buganyi government ya Mwai Museveni yiyo yagana ogula ambulances nenga mu nsi yonna ambulance government yandibadde zigula nga za bwerere free services. Naye wano mu Uganda ombaka yalina okugula ambulance agigulira abantu be kubanga ayagala abataase okubeera nga babateeka wansi w'akabangali. Gwe accident negwe wantu ne bakwata kabangali eya patulo ne bateekayo abafudde n'abalamu bagende kati batuuka wali ambulance kabangali ya ambulance nesooka kugwanika nejja y'abafu ne batandika okunyeenya ono ye mulamu oba ono mufu kati ne banyeenya abafu ne babazza eno kugwanika kati bamala ne bavuga ate abalamu ne babatwala ate ku ddwaliro nga kabangali emu yebatisse babapanga eno wansi omulamu n'omufu kati bano omusayi ne gugenda nga gwegatta abalimu abalamu kugenda gwegatta ono agenda otuuka ate afunye endwadde endala oba okiraba bye nayagadde okuwonya bye nayagadde okutaasa. Ambulance muyinza kubanga mukozesa patulo kanu imagine nga police patulo nga yetambuza abantu abali obubi bakuseno wansi w'akabangali wansi w'akabangali omufunga nga babagasse kati nga ino genda kugwanika eyiwe y'abafudde ate male yeyongereyo etwala abalamu mu ddwaliro bajjanjabibwe kabangali yemu nga bonna bali eyo wansi gye babapanze. Kati Besegirinya n'engamba nedda bwe mbanga nyinako opportunity akasobola ogulira abantu bange ambulances mbawonye embeera bwetyo kankikole ne bwe nabanga sina kyakulya ne naba sina kyakunywa naye nga abantu bange mbe mpawalinze yenteekateeka egenda mu maaso kyembadde njagala okubategeeza kino ekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda battle wakati wa NUP government ne government ya Mwami Museveni. Twagala emyaka 5 weginaggwerako nga mutegedde government ki eina spirit of nationalism. Mwebale nnyo mwebale ddala mbaagaliza Idi ennungi Ssaabasajja Kabaka wangali.